omuwala ekya sente kiri ku lukalala nnyo naye tekimala kyokka kubanga nkimanyi nti sente zikolebwa nsooka ne neepimamu nti ki kye nali emyaka kkumi egiyise emyaka gy'oyo ngenda okulanga bye nnina luli saabirina kati nzigalawo nti olujja olulowooza nti noono taazifune obwavu obubi bwo bubi nnyo era sinza kukkiriza mwana wange tovulanga nfubye okubaweerera nsaba Katonda akkirize ekiri mu nniya yange nti bafune ku basajja abalinawo akantu kuba obufumbo obutaliimu ssente ladies and gentlemen bufu tolina laavu gy'oyinza jijja nga eva yegwe gwe basaamu ssente ng'ate gwe mwami ntera okulaba TV zimu nga ziraga abanoonya sirabangayo muvubuka anoonya mukyala nga tanoonya mbu alinamu n'omutunuulira nga kimpemempeme alinamu nga ki lwaki alinamu kati ssebo gwe bakunoonye ate nga gwe anoonya ekyo kindeetera ku nsonga enkulu ennyo ey'omulembe guno abakyala bwe bafuukidde ng'ate bawasa nnyo obulenzi obwo obuto obutalina mulamwa I am telling you olw'okuba babazudde ku mikutu babazudde ku intaneti babazudde ku TikTok babazudde ku miramwa egiba ku mativi ag'enjawulo nti abasajja bana balabika nga bakyalina mukumbavu first of all ffe abakuzemu bagenda ne balaba nga waakekendedde kuba tetwefaako tetwejjanjaba kaakati abakyala ne bamanya nti solution y'ekyo ngizudde nze kanoonye ssente bwamala okunoonya ssente kaakati naabanga ate ye ensaagi fudde yakyennyume yaziteeka mu bali abalenzi olw'ensonga ez'enjawulo emu ku zzo ndabika alabe nti nno bamulaba nti alina kali akavubuka akanyirira akalina ku bodde akambala t-shirt n'ekayingira omubiri kaakati naaba nga agenze n'ekyo ekyokubiri nti bo bano kati bavudde ku bitiibwa ebya famire ne badda ku masanyu amasanyu ag'ensi naye kaakati gwe tetuganye n'omulenzi oyo gw'oguze nga gwe kumpi mwami weebale nnyo munnaffe naye nga bw'ozimba nsi kine kali kyaki continuity egenda kuba etya ye bannange bano abaana bobawazaalako bwoba wafuna omukisa n'ozaala bakulaba batya mu kifaananyi kyabwe ages enamba nga omuntu gw'otuta akugyamu I am telling you kyalinga ku basajja bokka ayinza okuwasa omuntu amuli wansi ennyo mu myaka ku mukazi balaba wano naddala wani waffe watuli kalicuwale bakulabanga aswala okwekikitika ku baana bw'abandi obuto ekisooka tekikuweesa kitiibwa mu kalica tekiriiyo ekyokubiri talina kyakugattako okugyako kuwa laavu nga bw'oba oyagadde naye mukyala omukulu gwa atwala obulenzi obwo bufuule nti ye bbaawo olina kyotogase ku famire yo kuba ogirina banaakutunuulira batya kaakati ku babiri ku ggwe ne bawalabo balondaani singa wabaawo ensobi n'abagatta akalenzi ako koleesa awaka keeka kuvuga keeka kuzza kolya nabo obulamu naye abaana abawala we bali bakuze kaakati bwe baba bakuyisa bubi abaasooka sooka obe ogumiikirizeemu mukama baba akujjukidde ajja kuwa omuntu akugyamu abantu bonna si be bamu bwe bakuyisa bubi abaasooka olina bukakafu kika nti kano kootaddemu ssente tekagenda kuyisa bubi akavubuka akato akyanoonya muvubuka naye okiraba bulabi automatikaly okuleka okukubaza n'omusimbi gwo n'obulamu obwangu talinaayo gwe wekka kubanga automatikaly naye alina okufuna embeera alina okufuna abaana kati gwe ssente z'omuwa weebale nnyo nnyabo okumugula
Nika kati sente zo zomuwa ate kwajja arabirire family y'emyaka egimugwanide. Sagala nchivumire kubaddembe ejize namba ne mukubeeko we mukoma. Ati ne bwe mba mubikoze temubyasa temubitwala paka mwanze nwa mu governor mu ruju densi kubala banga boli na kalenziko okavubuka ke wazala nga kikabako. Kirabika bubi nyo by the way ate kurudo lwo mukyala lwaki nti naturally si bwe kiti bwe kyalinga kize ku mulembe guno ogwa bakyala okunonyonye sente obufumbo ne bugwa olina asigala nga sente ze za samu ekitiibwa zokka tachi aina reference to deen religion tachi aina reference ku culture talina reference ku reputation talina reference ku family aina reference ku sente ze na moto kajavuga ekyo si kirungi kyetaagane tubaako we tukikomya nolwekyo bw'otunuulira omulamwa guno gonna nga bwe tugwetoolodde ogw'obufumbo kuba bonna gye guli tulina okubaako ebintu bye tusimbaako essira naye nga tutandikira ddala ku mwana ow'obulenzi okumubuulirira nga bwe tubuulirira ow'obuwala love kikulu nnyo omulimu ono gwakola naye ne background kyeke abantu temumalaga bagwamu mujja kutomera nze nina mukwano gwange gwe mmanyi oba nkyogere kasita tekiriimu manya yalina abalenzi abamuvuganyako babiri nga mundabika bafaanagana nga musente bonna balinawoko naye ono omulala ngengaba gyagaba musente mpitirivu naye nga ne bwe babanga tolina magezi gategeera oyinza okulaba nti sente ono engaba gyazigabamu alina ekikyamu oba ayinza okuba alina waazijja nga si watuufu olw'okuba nti sente kikulu nnyo yamuwangula owessente bali eyo amugulidde emmotoka bali waka ladies and gentlemen abakuumaddembe ne bajja n'emmundu nga bazise kumunona bamunonye ekimunonyeseza balina omuntu gwe baakubye amasasi ne bamubbako emmotoka ye naye ye balabika baamukubyeko ku mukono bamunoonya naye oli ogenda okwetegereza ng'omwami yazze ekiro ssaawa mwenda n'ajjawo byajja n'adduka naye nga mu nju mwasigaddemukka omusaayi kitegeeza yeye ogenda okutuuka ku poliisi we baatwala ono omukyalo okumukola statement nga y'omu ku bapini nga ku poliisi wali ku ba highway robbers be baali banoonya. The rest is a big story. The rest n'omuzadde yennyini yagwawo ekigwo ow'omuwala ng'omwana gwe baawasa eyamuwasa highway robber naye ng'ekyawangula zaali sente teyakola background check yali ajja kizuula n'olwekyo ebintu bino tubitunuulire tubitwale nga bikulu naye byonna kasita oyogera marriage ekisookera ddala ku lukalala kuba omukwano naye n'endabika bassebo ne bannyabo abantu bw'oba onoowasa omukyala wasa ekifaananyi ekikusanyusa omukyala bw'oba onoolonda omwami londa ekikula mukama bwaba akikuwadde ky'owulira nga kyekikyo ojja kwewala okutamattama ojja kwewala okugwirana kubanga wafuna Mr. Right singa babaawo bonna nga akasente weekali akasaamusaamu naye nga mu kifaananyi ky'omuntu y'oyo Katonda gw'owulira nga bw'omutunulira kaakusanyusa oyo mwami wuwo siwa abalala. You are choosing a lifeline partner. Bono mu choosing olwa sente kati we zinabanga ezikendeeramu. Nze mmanyi obufumbo bungi obutuddewo kubanga ababiri beeronda nga buli omu kyekifaananyi kya munne kye yaali yagadde. Fuba nnyo nga bw'osobola omukyala okumulabako nga talina langi ku face. Fuba nnyo nga bw'osobola omwami wo okumulabako nga yeebase wazukukira afaanana atya n'olwekyo kiba kitegeeza bassebo ne bannyabo nti ekyendabika kino nakyo kikulu omuntu kakati
abaana okudibira ku lujja oluusi buba budde kiwa obudde nanti kakati obuzibu nti the beautiful ones are not yet born naye abaliwo bamala enjogererowooza nti nno nze mpagira nnyo abaana okwanguwa okufumbirwa era mpagira nnyo n'abaana okwanguwa okuwasa naye ate sikugwirana togwa mu nsobi olina obudde bwonna obutunuulira omuntu gw'ogenda okufuula lifetime partner wo ng'omwami okumwetegereza alina kasente alina ku ddiini bannange si mubbi bannange waabwe bunafu ki bwe balinange ekika famire erina buzibu ki ye bannange bwe mutunuulira bwe nti ye musajja ow'ekirooto kyange